Abasiraamu okwetoloola disitulikiti y'e Gomba bagumbye ku ofiisi y'omubaka wa pulezidenti okulaga obutali bumativu bwabwe ku ngeri omukulembeze w'eggwanga gy'akuttemu ensonga zaabwe gye bagamba nti tematiza. Abaagyogedde bano ababadde abakambwe bawaliriziddwa okusitula entambula ya imamu waabwe mu bbanga ne bategeeza omubaka wa gavumenti okwetegereza ensonga zaabwe. Nyabaladisi eno y'entambula ya imamu wange. Ngabasiraamu, His Excellency yamaladde okulaga nti bannaffe balibo abagaggawazza. Ebintu byabawadde biyitirivu, ffe abasiraamu atulese mu ki? Mu bwavu. Eri twakita ssatu balina ekyuma kya kasooli, abawadde zikalina, abawadde buli kimu. Bano batuuse n'okwebuuza kye baakola gavumenti okutuuka okubalanga ng'abatujju mu ggwanga nga buli nsonga y'ebyokwerinda egwawo. Abasiraamu be bakwatibwa. Abamu oluusi bakwatibwa ne batwalibwa mu kkooti, emisango ne gitavaayo, ne bataleetebwa mu kkooti. Kugamba buli kaseera abasiraamu ne babeera nga batutunuulira mu mbeera eyo. Ekintu ekyo twebuuza kiva ddala. Mutuufu abasiraamu, ffe twesibye mu kuyeekera gavumenti, ffe twesibye mu butujju. Ffe tulina we tuli ng'abasiraamu, bebeera nga atusoosowaza ng'abasiraamu, atuwa obudde tutule ne bakadde baffe balungi bonna kuva mu magombolola ab'enjawulo abalondeddwa, tukole ekiwandiiko kyaffe, tusseemu bye twagala gy'ali, tubimusabe ng'atutunuulidde nga bw'atunuulira bamusaayi oli bokka, ono atunuulidde basiraamu. Bategeezezza nti n'enteekateeka ezikulaakulanya abantu nyingi balekeddwa emabega. Nkusaba ebintu bino, pulezidenti agabye ebintu wali ewaffe e Kajumiro naye biri mu nsawo z'abantu nga babiri. Nkusaba ojja obinoonyereze, gwe pulezidenti bwe bajja nga bamufeeraafeera nga bamufeeraga bamubuzaabuza mmwe babagoberera ng'ebyana by'embwa. Kankyogere nga nnyimiridde ku lw'abasomesa bonna abali mu ggwanga, pulezidenti atuwe ku musaala ogwegasa ng'abasomesa, naye tugeregebwa gye tubeera mu kominite. Tetukyalina kitiibwa olw'obusente obutini obutuweebwa mu ggwanga muno. Disitulikiti kadi wa disitulikiti y'e Gomba, Sheikh Muhammad Juma Kabenge, ategeezezza nti bandibanga balina ekyamaanyi kye baakola omukulembeze w'eggwanga, kyokka yandibabuulidde ne bamwetondera. Kiraba nti oboolyawo tulina ensobi gye twasobya eri pulezidenti, tumusaba ebiseera bingi tubeere nga tumukyalirako, baatukyaze tubeere nga tumunyonyola obuzibu bwaffe n'ebintu byaffe n'okumanya nafu kiba kitundu kimu mu bantu gavumenti. Mulaba nti mu abasiraamu mulinga abalekedde emabega. Twalekebwa emabega, tumanyi ensonga lwaki atuleka emabega, kubanga tusaba ebintu bingi naye gwandigaa muofiisi ya pulezidenti gyebiri naye twali tetumanyi lwaki tebiri implemented. Abakulembeze ab'enjawulo nga bakulembeddwamu omubaka wa pulezidenti e Gomba bakubirizza abasiraamu bano okukomya enjawukana wabula bakwatire wamu batuuse obuweereza obulungi eri abantu baabwe. Kuba olwaleero bagenda ne beekwasa nti twalonda luli bubi, naye tuzze tulonda tutya? Tuzze tulonda nga disitulikiti endala ng'era ababaka tubalina ekyenjawulo, ate ffe tubadde tulonda yero. Just of recent we twafunamu abantu ne beenyiwa, abantu ne basalawo ne bagamba kyonna ekiba kikole ki kibe tukooye, nti ffe tetuli abo abalowoozebwa wabula tuli abantu abalungi ate abawagira enkulaakulana, ate era abagondera gavumenti eriko erijja etusange nga tuli balamu, nga tuli banywevu, nga Allah asobodde era tuwoŋŋamya mu kkubo lye. Ebyo nno nga biri bityo, ate babatuuza abawangaali.